kukwasa ensonga za Jose Chameleon ni mwana muwala Daniella Atimo. Ensonga zino zali woko emyaka nga mukaaga etaano mabega eyo era makati yao zibadde zisiriikiridde. Naye kyewuunyisa oyinza olowooza nti bitandise oba byabaddewo olunaku lwa jjo. Lwaki ebigambo ebiyitingana okuddiza no Atimo kubanga azza fire esawa ya kakati biwanvu, naye nga mbaniriza mwena mwena abali ku NCK TV, mwe bali kubanga mulina fema, mwe bali kubanga muje komideko, mwe bali kubanga mutwala kadde ne mubanga kwa buli kaseera nti wetutera ya mawulire definitely mubayo kubanga mutsupporting. Naye nga tunatuula okubanga okkalira ndukuwe mbadde nsabo soko subscribing ku channel no NCK TV, wamala okusubscribing nga ngonyiga kadde awono woba mazo kunyiga kade nga wetulira okalira nga amawulire mbanga nga kuwa mbadde ku nsonga za mchala Daniella Atimo ononga mchala yaliko kubanga sawe ndo batugamba nti baya ukana yali mchala wa Joseph Mayanja aka Jose Chameleon the Leon Island boss munange ebintu ebyali wedda ate nganda babiringanga ebyakagwao kati Daniella Zafa ya uliruna kubulio luwake de. Ere wiki erie wede social media yalinga, you know, bulidachika oboli yao Daniella postinze chino, oboli yao Daniella lese chino, oboli yao Daniella lese chino. Na inga mobionanga bigenda maso, Joseph Mayanja oba Jose Chameleon, tanava yo kubanga yogera kuchintu chona. Ebintu byali wo mchala na yogera chino na leta chino Joseph Mayanja oba Jose Chameleon yeche akola kubanga ata deti eza chivulu chechigenda kubera wale Muselena Hotel. Era teyanyiga kubintu ebyo teyaddamu tayanu kulanga ko chintu chonna. Ninga fetu chimanyi nti chitufu bavaye ni watu gama nti baya ukana ere banga eriweze kati emyaka etaano wedu. Daniella wale waba mtrailinga definitely bafanzi. Abasanyufu abali basanyufu abantu bano nga bali babiri. Abantu bano bali babiri ni batu yagazaako ne batu imbiro na imba kayimba nga muwana Jose Chameleon nkwagala nnyo munange ye gwansula ku mutima akayimba ko katukwata mu babiro mwalimu abaganda ba Daniella ne mubamu omugenzi AK-47 ne munange bagamba nti oluusi kapo zino tuba tuzirabira eno oluusi beekoza mu public ne batulaga nti bali bulungi naye nti olwo abamu wotuuka ewakeeyo mbo bamala n'emyezi nga teri abuza munne okitegeera naye lwakuba nti babeera ba celebrities baba balina okubikako mu public ne batulaga ekifaananyi ekirala but in actual sense mbo abamu ewakeeyo bibeera kwata ekikonde kwata engumi kwata omugere kwata oluyi okitegeera so nchiche njogera kwa nino. Mbade njogera ku Daniella. Nti ebyaliwo birabika biwanvu nnyo. Era birabika byamenya nnyo mutima gwa Daniella. Kubanga. Olaba ebintu yali abikumye emyaka ejo. Naye kubanga ata sumulula. Oba aliwo ati chiche kyaliwo kibaddewo recently. Awusimanyi. Waliwo juzi wano hamunga yakafa. Era bamutrailinga bafanzi. Ne bamugamba yitulie no tufiridwa. Ate gwe yade tosobode yade na postinga ko ka message ka condolence message Daniella na amuddamu na amugamba na damu fani nte anti omufuta tasoma message mukitegeed abafudde tebasoma messages echo ne kigwa ne kakati waliwo era ne fani yabadde atambulira ku Daniella na commentinga ku message ye nga mugamba nti mami Daniella mbadde nsaba muddingane ne Jose Chameleon nti bantu mwe twabagala nnyo era mwali kapo nungi ng'erabika bulungi nga muli wamu nti twabenyumirizanga mu ngaffe bafanzi bammwe Daniella na wamuddamu nti wuyo mbamuwadde free of charge amwagala atwale anti ne beebuuza bannange Jose Chameleon yakola ki Daniella oba familia ya Mayanja yakola ki Daniella ekyo ekyamulume nnyo natuka ku point nga awulira nti waliwo point gye bayita no return nawulira ku point nga awulira nti yabategeera gundi bagamba nti waliwo law of diminishing utility naye yatuukira daladala ndowooza omutima gwe nga awulira nga talina kyazza ku familia eno yagikyawa ndowooza n'agikyawa mutuufu n'awulira mu mutima muli nti tayina ne wookola otya naye nga ekirungi nti kasita abaana babayina bombi era ekyo kikyabagatta kyemanyi nti teyasaba divorce ayinza okuba baseparatinga nga bali ene tebaseparatinga nga like tebadivoicinga nga officially
kubanga bandi bade bayita mateeka yono ne beyawula naye yadde katesa wantu manye nti tebakyali wamu naye era baba bakyali wamu mu bufumbo. Jukira abantu bano bagattibwa era ne basayininga endagaano of which tebagendanga mu kkooti okubanga bakola ki baseparating officially. So ekyo kitulaga nti yadde tebakyabeera wamu obufumbo bwagwawo naye era bakyali wamu mu bufumbo obutukuvu. Kyetumanyi nti in case of anything tomanya oba luliba olunaku lumu ne baddengana naye nga essaawa ya kakati Daniella mukuu atera munyivu eriba mayanja family. Omukyala ono mukuu ate munyivu eriba mayanja family. Simanchi chicho abantu bano kye bakola Daniella neje kiri ekyatuuka ne yenyuwa natuko kubanga tacha ayagala manya ebigenda maso mu family eyo. Nga wenze mbyogera obanga wenze mbagamba omukyala ono waliwo postage yakolako ngaalumiza mama Proskovia mayanja. Ekyo nze nkyogerako bulijjo. Yamulumiriza nnyo mu biseera ebyo ebya Wizo Manizo ne Sandra Teta, nga Wizo akubye Sandra Teta nga bagamba nti bagenda bawaabira nti bamutwala mu kkooti. Ye Daniella n'aba bakinga n'agamba nti maama oyo abaana abo baagala kubanga baba disciplinngamu nti kubanga maama shieldinga nnyo abaana abo nti tebagambwako teboogerwako mu maaso ga maama waabwe oba mu maaso ga nnyaabwe. Nti tayagala oyogere ku batabani be era ye yakakasa n'agamba nti yabaleetedde abaana abo kubanga balina empisa embi. Bwe balina empisa embi lwakuba maama tayagala babagambeko nti bw'obeera mukyala waabo kwaba bavuka abo omwami n'akola ekintu mbu oyogerako ate maama abuukira gwe mukyamu gwe mubi gwe buli kimu. So ndowooza oba zizimu ku nsonga ezavaako Daniella ne yeetamwa ne yenyuwa n'atuuka ku ssieryo nga mutuufu awulira tayagala mmanya kyekigenda mu maaso kyekibaddewo oba ki. Naye nga we nkugambye nti nga maama ate walina abaana aba famire eno kijja kuba nga kimuzza mpola ndowooza olunaku lulituuka oboolyo ne tubalaba nga baddinganye ne Jose Chameleon. Naye Jose ye nga Jose Chameleon tayagala na kwogera ku nsonga ezo era tavangayo kwogera ku nsonga za mukyala we nti oba twayawukana kino na kino. Apart from post eri gye yakola nga byakabaawo Daniella ng'asimbudde ayawulidde Uganda agenze emitala wa mayanja awo Jose Chameleon yakolera post naye ate post eyo yamala n'agidiritingayo. Abantu ne balyoka bategeera nti bano baawukanye. Chameleon yakola posti eyo ng'alaga nti ng'agamba Daniella nti sibadde musajja mulungi gy'oli nti sibadde maani enafu gy'oli nti era bambi nkwenenyeza okubanga tewasobola okufuna omusajja eyali kale omusajja gwe wasaaba musajja oyo gwe wali osuubira. Nzijukira bulungi eyo posti naye ate nayo yamalayo dakiika ntini Jose Chameleon nakola ki najidiritinga yeyo posti. Naye nga womanye ebyomutimbagano oba social media abaana baba baakoze ki abaana baba baabukopyedda baabusheyalinze nga bugenze naye Jose Chameleon platform ye yamala n'abanga akadiritingayo naye nekireka abantu nga bamanyi nti waliwo ekitagatambula bulungi mu paradise ya Chameleon. So webityo era ebbanga eryo lyonna Daniella teyatunula mabega teyadda mu Uganda oba teyadda waba Jose Chameleon era yeekuumiddeeyo n'atuuka okubanga akuzizza abaana be okubatuusa we bali nga takomyewo waneno mu Uganda. Naye kyonna ekyali naye ye yawa ensonga ze nti gwali mwenge nti Chameleon yanywanga nnyo omwenge ate nga omanyi nti abantu abatamidde akola ekintu ekitaliyo oluusi akola ekintu nga abamu bano we banywa ne batamiira atuuka n'akola ebintu tamanyi abaana we bali tamanyi kijjukira abaana bakulu bakoze oluusi n'okubanga atulugunyanyaabwe abaana batunuulira atulugunya maama waabwe abaana batunuulira
bakuze biba bibakola bubi ebintu webityo ate nga omukyala talina waloopa talina gwabigamba nti anaamukkirizamu era nga bwe yagamba nti maama wa bakamiliyoni tayagala oyogere ku batabani be wegamba natugamba nti yamugamba kimu nti kyuzingako omwenge nange oba onjagala leka omwenge oba owulira nti okyukyanjagala oyagala nnyo omwenge weyongereyo onywe mbu yagezaako katini n'aba ng'alese omwenge naye ate akatini ako tekatwala bbanga ddene naddamu anywedde akomyewo ku makya ye n'afuukaera tabitegeera takyali muntu so ebyo bye byatambula munange bwe bityo naye katusabye mukama naye ekintu kimu kye nsobola okwenyumirizaako mu Kameleon bingi byakoze naye ekintu kye nsobola omwenyumirizaamu nti Kameleon ebbanga eryo lyonna mukyala we Daniella kuva yamulekawo Kameleon simulabangako nti omusanze bamusanze oba manya abadde n'omuwala yuno bamukubye ebifaananyi manya babadde beekolakola obusolosolo manya musajja bambi yakuma ekitiibwa kye sikiwulirangako sikirabanganako ku bbanga eryo lyonna Daniella lyavudde twandibadde nga twalabako oba nti bamusanze naye nedda musajja watu awo neemuwa kitiibwa kiri ekyaddala nti omwami ono mu butuufu yakuumye ekigambo kye yadde nga waliwo ebitaatereera naye yayagala nnyo omukyala we Daniella era n'essaawa eno akyakuumye ekitiibwa kye ekirayiro kiri kye baakuba ndowooza nga baliwa nga bali mu kubanga bwe baali bagattibwa for better for worse yadde nga omukyala ye teyagumiikiriza naye Kameleon ye ndowooza yeekuumira ku kigambo ekyo n'agamba sijja kuba nga ate mpanka wankandi eno n'eno yandibadde kati yafuna dda omukyala yandibadde kati alina omukyala naye bambi musajja wattu ndowooza yakuuma ekigambo kye n'agamba nedda nyina maama w'abaana bange nyina abaana bange bakuze yadde tali wano eno naye ebyaliwo byaliwo naye nsobola okubaawo ne mwekuumira mu bbanga oba oliyo oluliba olwo ne yeekuba mu mutima yes age mawulire muganda wange we nawe n'oli ku NCK TV webale kubanga olinaffe webale kutambula naffe nze nkugamba kimu nti kwe tuli nnyo tujja kubanga tugakuwera tujja gakuleetera mpaka eyo we tunaakuwera ffe tubaayo kubanga tugakuwa naye kye nsobola okugamba kimu nti muganda waffe sigala naffe tuvaawo amawulire gakyali mangi.